Wabadde akulembeddemu okutuuza omwami w'omuluka gwa Saba wali Wamala mu ggombolola ya Mutuba ebiri Nabweru. Omumyuka wa Kaggo owookubiri Dr. Fiona Kalinda abakubiriza obutabongoota nga bakola emirimu gyabwe kw'ossa n'okwewala okutambuza amawulire agatali ku mitwe n'amagulu nga bagajja ku mikutu mukwanira wala egisaasaanya ebyobulimba. Amawulire omwami yenna mu buweereza buno tubakuutira muleme kujja amawulire ku social media ne mulyoka mugatwala mu bantu bammwe. Kagge era bakubiriza okulembeza obwesimbu n'obwesigwa nga bakola emirimu gyabwe. Mwetawaza kati abantu bonna gye bagenda okutunuulira, mwekyakulabirako abantu gye bagenda okutunuulira. Omukiise w'essaza Kyaddondo mu Lukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Jane Francis Lukwago abasabye okutambulira ku nsonga ssemasonga ettaano nga bakola emirimu gyabwe. Kimuweereze abantu ba Beene awatali kyekubirira, mweereze abantu ba Beene nga tewali kusosolamu mu ddiini, mawanga, wabula bonna baweereze kyenkanyi. Omwami wa Kabaka w'eggombolola ya Mituba ebiri Nabweru Omumbejja Maria Mundagire abasabye okwewaayo nga batuukiriza ebiragano bye bakubye mu nkola. Nze ntanda gye mbasibirira yakwewaayo kuweereza nga bwe mulayidde kubanga omulimu guno gwa bwannakyewa nga bwe ntera okubagamba. Omwami w'omuluka atuuziddwa Eric Sserwanga Kaddu batubuulidde ku bye bagenda okusookerako okukola. Kulabika nga tukumaakuma abantu ba Ssaabasajja Kabaka okuva eno wansi okubategeeza pulogulaamu z'embuga zonna. Tugenda kuyamba mu Ssaaba waali atuuzibwa leero kubanga tuwa baana basale okulaakulanya omusingi Kabaka wa Buganda. Mu ngeri y'emu Kagge era atuuzizza omwami w'omuluka gwa Ssaabaddu Nansana ng'omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo era bakubirizza okukuuma ettaka. Sigenda kufulumya kintu kyonna kiteeseddwako mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka. Ettaka lya Buganda litundiddwa abaweereza naye tusuubira nti kati Ssaabasajja Kabaka yagambye teri kubongoota, si we yagamba ffe abagole ffenna ffe ttiimu teri kubongoota. Omwami w'omuluka gwa Ssaabaddu Nansana atuuziddwa George William Ssebwato Kaboggoza ayogedde ku byagenda okusookerako okukola omulina okukuuma ettaka ly'embuga. Era nsuubiza okuweereza wamu n'abantu ba Beene batusosodde mu mawanga ne mu kkala kubanga Ssaabasajja talina kkala. Meeya wa divizoni y'e Nansana Joseph Matovu ategeezezza ng'abakulembeze bwe bagenda okufuba okulaganira wamu n'abaami abatuuziddwa. Nsuubiza nti tugenda kutambulira wamu mu nteekateeka zonna tusobola okulaba ng'abasajja n'abazaana ba Beene tubaweereza. Mu ngeri y'emu akulira ebyobusuubuzi n'obutale mu ssaza Kyaddondo Dr. Zaituni Yahaya Baboola Mwavu naye akubiriza abaami ba Kabaka okulembeza obumu, obwesigwa n'enkulaakulana okusobola okulaakulanya abantu ba Ssaabasajja. Ono abadde atuuza omwami w'omuluka gwa Mutuba gumukire Kannaalya mu ggombolola ya Ssaabaddu Kira. Kuba muwulize eri Katikkiro wa Buganda. Tulabe tukuŋŋaana twekolamu omulimo tugende Dubai tusake tugenda kuyiga. Tulabe tujja ne tukuza abantu ba Beene ebiki ebyenkulaakulana. Shafiki Galiwango, BBS Telefaina.